Boloza kye kita alien skin ne Pallaso. Kuba kati boyogera ne Pallaso omanyi kitufu kye ki. Bona abato bange. Ekisinga obukulu tewali kibate kibata mpisa mbi. Adenge mpisa mbi tuze na mugongo kuzisa bira zigende. Kyendese na mugongo nze kusaba abajuliza abiri mu abataano abattibwa mu kiyanja n'abannabeeno nga tubasaba ba Kizito batuyambeko batereze emitima gy'abaana bano kubanga okulwana tekukufula champion Pallaso muyimbi wange muto wange nene Allen Skin muto wange buli omu alina omugaso mu ggwanga lino Allen Skin akwase ba ghetto wamu ne bafuuka abantu balungi Bobi Wine abantu beyasuulawo kata Allen Skin ya president then ne Buchamani abata tukako Allen Skin. So Buchaman, omugaso gwaina, Allen Skin, omugaso gwaina, Bobo ino omugaso gwalima, abantu abonaba omugaso mugwanga. So sikiriza mu bantu kulwana, era nsaba muto wange Pallaso. Nenyamiddwa nnyo kubanga mbadde mwagala nnyo nga mumanyi ng'omuntu omwetowaze. Simanyi kyamutuuseeko kuba omuntu awanika emikono bw'ati n'osigala ng'omukuba. Obusungu obubeera bungi, nsaba Katonda obusungu obwo bumukendezeeko, ate abukendeze ne ku bayimbi abalala. Ate abantu abeeyabadde nga Pallaso ng'alwana ne Allen Skin waliwo omuntu omulala yakozeza ekiso n'afumita omwana omwali mu ddwaliro oyo enjagala bamukwate bamutwale mu kooti oyo yakoze kituyita attempted murder then waliwo n'omulala yakoze yafumiseyo omwana n'ecupa oyo enjagala bamutwale mu kooti naye Pallaso ne Allen Skin nsaba polisi musokemu bitulekere polisi ebiddeko abbali ebyabasukako ebyo byaffe byaffe bya ntegera yaffe tujja kutula n'abantu baffe tulabe nti bategeragana so polisi etuyambe ezensonga esoka ezesonyiwe ezirekere gavumenti yaffe etujja kwekolamu omulimu nga abayimbi ne bapromota baabwe okulaba nti tubajjamu ekituufu teera batabagana kyegenda okutuukawo ku lwokutaano nga tuli omuntu omu wafunyeko ku kasimu n'okubira kwa Allen Skin oba Pallaso Allen Skin njogeddeko naye era njogedde ne maneja we ali mukuba ajja wano mbate munagenda ajja kuba atuuse wano ngenda kulaba maneja we mubuulire era njala kwogera ne KMP akulira polisi mu Kampala ate we n'amala njja kwogerako ne mukulu wange General Damulira akulira Crime Intelligence anoonyereze ebintu bino ebimu ebyogerwako kunoonyereza bunoonyereza si kusiba then ife ebyaffe tujja kwesootinga tuleme kuleragana naye twesootinge mu ngeri y'obuvunaanyizibwa wabakubidde ku simu muteseza ku ki bye mugenda okwogerako kati sibya wano tujja kubayita mu press conference katumale na mugongo tubayite mu press conference tubagambe nti kye tusazeewo okola kye kino obutambi bungi buvuddeyo obuva ku side yaba Allen Skin abagadi be batambula nabo bawoza luno lutalo terugenda kuzikira katandika butandisi lujja kuzikira kubanga tuli strong we are strong atemba gambye we are better together atemba gambye okubera champion tebetaga kulwana so ba champion ba Uganda ababiri Allen Skin champion champion emerging champion Pallaso already abade champion wa covid wana mu covid ya abakubye tewali muyimbi amusinga mu Uganda naye Allen Skin ate yas avuddeyo kada taking over ghetto era sawa yonat solo muita new ghetto republic ambassador wa president new ghetto president nenga walu president area government endale ya Buchaman ya mukama wange senior presidential advisor so kati abantu bona ba mugaso so they are all champions but champions don't fight people who fight are thugs and gangs walu no butambi ali yenye byafulumiza nga alinga Pallaso ya Adam kubira mu etondere kuchabaddeo naye nabifulumya publicly ya ebe tisagala kuyingira mu ebyo kubanga ebyo byabwe bya level za abayimbi the siri muyimbi abayimbi bamanyenge je bakola mu ebintu byabwe naye kugambye batobange ekyo kitegeza kubagalamiza bombi buli omu ekiwoko bilibili mu bantu nga kamera za mauli eziri awo nja kikola kubagalamize tuwe tugambe temuda mukulwana nga gwe promoter wa love fest kino kinawe kigende tuwe kikukoseza kitukosa kubanga nze ndi muntu wa mukakamu sagala bantu kulwana ate nzikiririza mu kuwanga n'ekitiibwa ate n'ekirani naba pata naba sponsor be tukoze nabo okuli ba MTN okuli ba nabata encouraging abantu kulwana so I don't want my people to fight era sagala muyimbi wange yenda gwe mba nina okulwana so era nsaba Pallaso yetondere gwanga na Allen Skin yetondere gwanga bona badinga ne mubakole naye omuntu wawanikanga ne mu majje
toja ya tesasu na umu kubu veda mutemu. Mm. Kwa ala nisikini ya wanike mikono, mutoba angichi ya kola sichishamu, na isi nze katonda. Sima nchi hariwa na isi katonda. Na hivyo bako zesa, hivyo banywa, hivyo varia, hivyo bagaya, hivyo ba... Hivyo mele, chikache mele jivaria, bajichuse mu balie mele ya yobuntu. Kuba obuntu tekitegeeza kulwana, obuntu tebukiriza kulwana, obuntu tekitegeeza kukola mu ngeri ya Seruganda. Abantu batandise otimbula yo baana. Batimbula yo baana, abazitimbula yo ndoza baagala masuka ga kwebaka. Eh? Ndoza bazije yo baana banoonya masuka ga kwebika. Oba abamu basezi. Abamu baagala masuka ga kwebika, abamu baagala uniform z'abaana.